bw'osoma Chronicles eyo nya naddala olusooka okutuukira ddala ku lw'omunaana olaba ebintu ebya bulijjo. Ono azaala ono, ono azaala ono, naye bw'otuuka ku lw'omwenda ne wabaawo Jabezi. Jabezi naye yazaalibwa mu ngeri ey'okubonaabona, engeri y'obunaku, naye n'asaba nti Katonda wange, Katonda wa Isirayiri, mpa omukisa okubonaabona kuno abalabona kwe bayiseemu ate naye kwendimu kuleme okuntukako. Ongaziye okyusa embeera na Bayibuli egamba Mukama n'awulira, Jabezi n'aweebwa omukisa. Kaakati ffe we tuli nganze misawo eby'ettaka, bw'olaba embeera gye tubaddemu okuva mu 1900 kubonaabona, kukaaba, bantu kugobwa mu mateeka gaabwe, gy'oli najja n'agamba nti wano wange. Kaakati abantu abo bafunye essuubi mu bukulembeze bwa Museveni Ssaabalwanyi, era awo embeera zijja kukyuka. Kyenvudde nsinziira awo n'ennyongerera mu mikisa, emikisa gijjira ng'olaba embeera yo si nnungi n'ogamba nti neetamiddwa erina okukyuka. Pulezidenti Museveni obululu bwabulina, abantu bamwesiga, bamwesiza ekiseera kino kyonna. Niye ndeese ekyokulabirako kya Ibrahimu. Ibrahimu yali genero, awangudde wonna, afunye ebintu byonna, naye yajja eri Melekizedeki, kabona atalina kitaawe, atalina nnyina, naye nga kabona emirembe gyonna, n'amuwa omukisa. Kakati awo kyenvudde nga nti ne pulezidenti waffe Museveni newankubadde abantu bamwagala, abantu bulijjo bamuwa omukisa, ne mu kalulu kano kagenda kumwongera, naye era yeetaaga emikisa gya Mukama nga Ibrahimu eri omuwanguzi bwe yagirina. N'ekyo tulina omusabira, tuleme kugamba nti yafuna dda. Nedda, emikisa gyetaaga buli kiseera. Bannayuganda balimegamba nti yafuna dda, emikisa alina ne famire alina. Tusabire ye personally, tusabire mukyala we ye Munnayuganda amusinga okuba okumpi, tusabire abaana be baddirira n'abo bakola nabo. N'okulonda kuno okujja kubeemu emikisa, temube kuyiwa musaayi, tewali kubba, tewali kugamba, naye demokrasi etambule, naye nga tugisabire emikisa. You said these people, you gave them to me. Wagamba abantu bano obampadde. I've given them now your word. N'abawa ekigambo kyo. And they have heard it, I've taken it. Wasigadde tunula beera ng'osaba. Waliwo omuntu alina okuwona geye eno olwaleero. Senior pastor, minister Mulamba naye wa byattaka, doctor of kugati temwina kyojja kwekwasa. Mulimu lwa abantu wetwalokokeranga bajerega. Bagamba obulokole ey'eddiini y'Abanyarwanda n'Abalundi. Bintu ne bikyuka bwe biti. Obulokozi bwa buli muntu. N'ekirala ng'ogamba tojjuzibwanga Mwoyo Mutukuvu, wandyagadde okujjuzibwa Mwoyo Mutukuvu. Abalokole b'ennaku zino abasinga bali so carnal, they are carnally minded. Ate nga ekiyitibwa carnal mind, bw'obeera carnally minded, ekyo kikuleadinga to destruction, to death. Ekintu kyonna ekyokulowoolereza mu mubiri n'ekiringa ekyo kikutwala mu kufa. Ekitubuuliriddwa okukuza abaana mu Katonda, abaana bakula nga bakuzibwa mu ngeri enzikiriza, nti abaana bano ababeera bakuzibwa mu Katonda bafuna obuntu bulamu, bafuna engeri gye bakulamu, bafuna ensigo y'obukulembeze nga mu buli kye bakola kyonna baba n'ensa. So omusumba waffe atusumbye olwaleero, Honorable Minister Mayanja atuwadde ekigambo ky'olwaleero, atadde nnyo essira ku muntu okubeera n'omukisa. Bw'omuntu alina omukisa ebiseera ebisinga buli kyakola kyonna kiba kiraga nti ateekeddwa. Kale kwe kukubiriza ennyo kwendabye kwe tuyinza okufalaasira abaana baffe emiti emito
aba primary ate abakulembeza abaana aba ab'enkya tukiddemu n'amaanyi wanika emikono mu kisenge kya waggulu kisenge we bakuŋŋaaniranga moyo mutukuvu Now bless them. kati bawa omukisa mukama Hallelujah. bawa omukisa Let mukama every man be a liar, but God be true. leka abantu bonna babeere You balimba are a katonda blessing, obeerewo amazima God. And you are here to enjoy the glory of your company. amen Thank you, O Lord. weebale The mukama only true God, the Redeemer, the Master. omusumba His name is Jesus, erinnya lye ye yesu the one who was obedient unto death. Now, I've preached partly through Abraham. Abraham had succeeded. He had defeated all the nations. But he had to come to Melchizedek, the priest of God, who had no father, no mother, and continued to give him a blessing. And he continued in that blessing even after. But he did not sit there, he fought. So I want to be Banja holders, not to believe because the president is fighting for us. He has given us ministers to fight for him. He has put at our disposal other DCs and all the security organs and judiciary. He has shown us the example in Chiboga, how to attack. Let us not sit there. Let us fight for our rights. The Constitution gives you the right of self-defense. So if somebody comes with a title, comes with a tractor, comes with the security, use the disposal. Shout. Or if the entire village is shouting, these people will run. Call upon the news media. Call upon the OC or other DCs. All these organs will come to the help. Shout, kubenduru. So don't just sit there and say, I told you when you start, I told you in Echibanja, if you are president here, you know, not that. Kati ensi yonna yonna eri alert, mulwanirire obwannannyini bwammwe. Then the last you asked the believers to pray for the president I asked that ahead of the 2026 elections, don't stop praying for the president. It is very clear. Again, the example of Abraham. Abraham was successful in every battle. The verse I've read, he had conquered 7 kings, but still needed those blessings. So continue to pray. Although the president has got all the support, he has won all the battles for the gun, you know, the physical war. He has won all those. He has won the hearts of Ugandans through the various elections. Let us continue to bless him. A blessing is a continuous process. Let us pray and trust God in all things. So don't stop praying for the president, for the first family, for his co-workers, and for the entire country. Let's go through these elections with the blessings of God so that everybody comes out knowing that this is a free, fair ballot, and this is the president God has given us. These are the members of parliament, these are the councillors, these are our LOCs, so that our country may continue to grow as it has been growing. Kakati nga ekyokulabako kya Ibrahim teyatuula butuuzi olw'emikisa gye yali afunye. Awangudde afunye ani? Melekizedeki, kyokka yayongera okulwana. Kakati nammwe bannabyabufuzi ab'ebibanja mufunye okuyambibwa pulezidenti w'eggwanga. Nassaawo ne minisita Mulamba okubalwanirira. Nassaawo ndowooza ba special assistant mubawulira. Nassaawo ba RDC. Naye nammwe temwekiriranya. Oli bw'ajja n'agamba nti muvuwano mwanguwe mangu abantu abo mubakwatekwate masajja
ng'ate mumanyisi n'emikisa mugirina naye teweebaka bwebasi abantu abajogema nti twalulente ependa wano tulinawo ebyapa mubagambe nti pulezidenti yagambye gavumenti yagambye tulina obwannannyini obwenkomeredde mubalwanyise namwe mwerwaneko kubanga muli mu mateeka constitution ebawa obuyinza obwa self defense mubukozese katono nnyo baje kamingi has the final say over my life. Hallelujah. Jehovah has the final say. tumusinze katonda waffe wali olwaleero tumwebaza olw'ebirungi byatukoledde waffe tewali n'omu akwenkana omununuzi waffe ani alinga gwe mukama ani alinga gwe ssebo tata ayinza byonna teruba tuyimusa emikono gyaffe nga tugiwanika nga tugamba nti oli mutukuvu mukanderezebwa era ogulumizibwe mukama ani alinga gwe mukama tewali n'omu alinga gwe ssebo tata ayinza byonna oliwaza twegata ne bakerubi ne safi nga tugamba nti osanidde na byonna nga lubunama mu maaso go nga twegata nga tugamba nti oli mutukuvu oli mutukuvu weebale yesu weebale ow'ekisa oli wa kitiibwa ssebo oli wa buyinza ssebo Welcome to our second service. Webale kabaka wabakabaka gye tuli mukama ng'oli wa kisa gye tuli webale yesu